yasoma abazungu abo bonna bonna bakola ebyamaanyi naye nga amutematema n'amuteeka mu ntamu era omaliriza olina kugenda kusimba bitooke bw'otobisimba omaliriza olina kukwata nkumbi na kifumu kugenda kunoonya kaama mu nsiko kubanga by'olina okukola ki by'olina okulya kikyengezaako okubategeeza nti okusomesa abaana kirungi era n'okubasomesa mubakole ki mubasomese naye mubeereko emirimu gye mubalaga gye basobola okukola n'emikono gyabwe nga ne be muli bamuvuddewo balisobola okweyimirizaawo n'okutwala obulamu bwabwe mu maaso muve mu kuyimba ennyimba ezitabayamba lusuku lwa seminti matooke mawaate ebyo tebigenda kubayamba bijja kubasanyusa naye okubayamba tebijja bakola ki tebijja kubayamba nze ntera okubagamba bannanga abooluganda abaagalwa bw'obeera omanyi nti ozimbye ennyumba naye ng'ogizimbye ku fuuti 5 ku 10 bw'otuula teweesigama bw'otuula tokola ki teweesigama era bw'olengera omuntu nga yazimba ennyumba ku fuuti 5 ku 10 bw'olengera ng'atudde nga yeesigama mulabule mugambe nti mukulu gwe ekigo ky'onoogwa tojja kuyimuka gw'olina okumanya nti ng'ozimba 5 ku 5 ku 10 naye olina okunoonya ekibanja ate kwonoolimira abaana ki muwogo kakati nyana mutunuulira ebintu byonna bimbadde mulowooza muno binaabayamba ennimiro yokka gye batanateekako omusolo omusolo baguteekako ekyo ky'okoze eki ky'ojje mu nnimiro ate ng'okiyisizza we balaba n'ebiro byonna byonna ebisigadde babitaddeko omuki eggwe nabadde ntunuulira mumawulire nga bagamba nti nammwe abalina amasabo mulina okugasasulira mmwe abagalina amasabo era nze nakati njagala kuwandiikira ba gavumenti bampe mulimu nze omulimu ogwange gwe njagala mu gavumenti kubanoonyeza bagalina kubanga nze mpita ayita ewammwe eyo ne mbalaba abagalina kakati nze ekyo kye njagala mbategeeze nti gundi alirina ne gundi alirina ne gundi alirina mukama yeebazibwe kubira mukama mu ngalo ez'amaanyi nze kakati ekyo kyokka kyokka noza kinambeezaawo nze kambabuli otwogera ku kukkaanya n'okutabagana naye omuntu nga mwavu bulungi tolinawe omugambiramu emirembe weegiri abantu abasinga obungi ebibakayanye ewaka neebibakambuwaza kubanga sente tewakolaki sente tewali oli bamusabamu nnyo gwa nnusu 5 neyeesooza olusoozi oluli kabaka naye ng'omunnyo gwa mmeka gwa 5 lwaki kubanga obwavu asobola n'okukuba abantu bonna naye nga abawaka basobola bakuba bonna empi naye nga ki babakubisa kumusaba munnyo gwa mmeka mukole pawulo yali awandiikira abantu bano n'agamba nti ne bwe nnali e Korinso mwampa obuyambi ne bwe nnali e Sosolonika mwampa obuki obuyambi naye pawulo amaliza n'agamba nti naye mu byonna mbakubiriza okukola ebyo ebinaabayamba okutwala obulamu bwammwe mu ki nange njagala kwogera bwento nti mbakubiriza okukola ebyo ebinaabayamba okutwala obulamu bwammwe mu maaso nze abantu bankolimira mbalabye eyo genda ku mukolo bakuwadde emmere kuliko ensujju olina owulira nga agamba mukadde obukulu baabumuwa akyali muto gwe yali asaanira mu kiseera ekyo waliriddawo weetereeze bulungi bala amapeesa agali mu kompyuta yo buki naye abantu abasinga obungi amapeesa muganyiga bubi amapeesa muganyiga buki bubi abantu abamu muli wano mulina n'abazzukulu naye teriyo omwana we agenda kukuwa mwana we waliwo abantu abamu abatagenda kulera ku bazzukulu sigamba muno tebabaagala naye nga mutabani wo oba muwalawo tasobola kuleeta mwana we wo lwaki kubanga akimanyidde ddala embeera yo nki oli jjajja akolimakolima oli jjajja kwegamba alina entonde ennyingi ennyo naye nga ekireeta ekyo kubanga tolina ki kubanga tolina byakulya tolina mbeera ekubeezaawo bulungi amiina mulimu abantu nze bentunuulira ne mbeegomba ne ngamba nti senga mbadde nsobola nandigenze ne nfuuka mwana we naye ate nze ne sigenda n'ekyo kubanga katonda yampa emikono emeka njagala kubategeeza abooluganda abaagalwa ebintu ebigenda obbafuula nga mugasa era nga muyamba eggwanga kwe kubeerako ebintu bye mukola ki bye mukola naye ne bwe tunaawanika emikono ne tugamba nti emirembe gibeere gye muli naye ng'abantu be tusabira emirembe tebalina ye bakola biyinza bawa mirembe ennaku ezo nabadde ngamba ababuulizi bano ne mbagamba nti ne mwoyo mutukuvu atuula mu mubiri ogukkuse amiina tosobola kubeera nga ebyenda tebiriimu mmere n'odda mu maaso g'abantu n'otandika kuyita mwoyo tosobola awo oba oyita mmere amiina kale n'abooluganda abaagalwa njagala kubakubiriza okubeera n'essuubi n'okubeera n'ekyokukola ayogera mu lunyo olw'ekkumi n'olumu n'agamba soogera kino
olwo kubanga ndiko kye neetaaga nedda kubanga mu buli mbeera gye mbaamu nayiga okumalibwa mmanyi okwetowaza era mmanyi bwe kiba okuba n'ebintu ebingi mu buli kigambo ne mu bigambo byonna nayiga ekyama ekiri mu kukkuta ne mu kulumu enjala kummwani atamanyi kyama kiri mu kukkuta omuntu bwakkuta bwe yeebaka n'okuloota akola ki abamu n'okuba ejjagala bakola ki baba ejjagala abo abalya nga tebasosola bye balya nga bwe bamuwa ensenene alya bwe bamuwa enswa alya bwe bamuwa amagi alya bwe bamuwa embizi alya ate abo bakuba mpiiyi olengera ebyama bibeerawo wano nga byanjawulo nti omuntu alidde ng'asosolasosola bwakkuta n'okuloota akola ki aloota alidde obulungirungiko ayinza okubeera ng'aba ejjagala naye ate alidde kafankunaayo mpiiyi kona ku muwanawo omubuuze gwe ogwawa nkoneko omubuuzi ogwawa mukama beera ng'omanye embeera esobola okubeera mu bintu ebyo ebibiri beera ng'omanye embeera esobola okubeerawo ng'okyali ku mulimu ogwo gw'okola n'omulimu ogwo nga tegukyaliwo beera ng'omanye embeera esobola okubeerawo nga gavumenti eno okweri oba ng'evuddewo nze siina ludda nze ne bw'oba mukwano gwange okwenkana waabwe okola ekibi nkugamba nti ekyo kibi bw'okola ekirungi nga nkwebalizaako katonda oyinza okubeera nga tewaliwo nyo gavumenti egenda kuleeta mmere mu maka gammwe mwe mwenna si buli omuntu agenda kubeera pulezidenti pulezidenti abeera atya abeera omu kakati ate ya pulezidenti by'ennaku zino olina okubeera ng'ebintu ebimu obirina olina okuba ng'olina ku mmundu olina okubeera nga wakola mukyaka mukyaka awera olina okubeera ng'olina olulimi olulimbalimba abantu oba ntegereka naye akati bwe ntunuulira mwe mwenna mwenna abali wano bino ebya pulezidenti mubiveeko temuddamu na mukuleekaanya bulago bwammwe kusaakaalira bwereere mugende mu byalo byewammwe mulime lumonde bwe munalya ne mukkuta ne mumanya obulungi bw'okukkuta mujja kubeera mirembe kera ku maky ogambe nti oli pulezidenti w'amaka go mukyala wo omuwa obwa vayisi abaana obawa obwa minisita obeere ng'omanyi bulungi ebyokumalibwa lwekyo obolaba nze sibonaabona nansi eno era nze bwe ntunulye n'omukanisa abantu gye babonaabonera n'olengera nga buli muntu atuyana kubeera mulabirizi gwani yagamba mbutoli amiina gwani yagamba mbutoli nze kakati nze ndi wano eno okuleka kye batasobola kumpita kya bishopu kukikyusa kukizza mu luzungu gamba mbu oli bishopu tebasobola ekyo kikola naye nga nze ndi mulabirizi awedde emirimu kubanga ndi mulabirizi w'amaka gange n'emmwanyi zange ezensimba nze mulabirizi waazo kakati kwe gamba otaokutunuulira ebintu ebimu naye mwe ne mubeerawo ne mukayana ani yagamba mbutoli ekyo weeteekemu ekyo weewa emirembe naye abantu abasinga obungi bwemazeeko emiki beera ng'omanyi bw'obeera mu ekyo ne bw'obeera nga tekikola ki nga tekiriiwo amiina nze mmanyi bulungi bwe mbeera nga nkyali musumba w'ennansana mmanyi bulungi bwe nsobola okuba nga siri musumba waawa kati bwe mba ng'ebyo mbimanyi kindeetera okubalansinga ebintu byombi ne mmanya nti ne bwe mba ndi musumba w'ennansana ne bwe nnaaba siri musumba wantu wonna nja kusigala nga nkyali nze era nga nkyategeerekeka nga mwami mukasa akyasobola n'okumpandiikira ebbaluwa n'agamba mukulu nkuyise ku mukolo gwa muwala wange liriani kubanga atuuse okwanjula tusaba katonda ababeere mumanye embeera n'ebabeezaawo mu kubeera obulungi amiina nze naliko mu mbeera nga sisobola kugenda mu supermarket kugula kintu era nga bwe nnengera abaziyingira nga baba banonyeeyo ki naye nga ndaba bavaayo na buki na buveera naye njagala kukusabira saala katonda akuweeku omulimu gw'okola akuyimuse n'eddaala nawe ogendeko mu supermarket nawe ogule ku bintu amiina ogule ebintu ate bakuwe ne balansi mukama yeebaziwe waliwo omuntu n'agenda ku dduuka n'agula ebintu ne bamuwa neki ne balansi n'awayo emitwalo etaano ng'aguzeeko byesatu ne bamuddiza n'ebiri awo wenjagala obeere mu linnya lya yesu mukama yeebazibwe naye bino abantu byokubeera mu mbeera n'agenda ku dduuka n'agamba nti njagalayo sukaali njagalayo ki omuntu ogenda kudduka nanga njagalayo kkota ya sukaali mpayo kkota ya sukaali eyo embeera eyo nze sikyajagala ogenda kudduka n'ogamba njagalayo kkota ya sukaali eyo embeera nze sikyajagala
Nze kati njagala embeero yogenda ku dduuka n'ogamba omuntu njagalayo sukaali. Omutunzi w'edduuka n'akubuuza tukuwe kiro nawe n'omubuuza ekibuuzo gwe musigazza. Mukama yeebaziwe. Mukama mulungi. Ekiseera kyonna agala kwota. Njagala ki? N'agituna n'agamba muzeeyi mpozi ogambye ki n'oddamu n'amaanyi ngambye kwota ssebo. Mukama yeebaziwe. Ate n'okwata mu nsawo okuwaayo ssente omutunzi w'edduuka n'agamba zibulako. Ku kwota ya sukaali nga ssente z'owaddeyo zikola ki? Zibulako. Kubira mukama mu ngalo mugambe ngoba embeereeyo mu linnya lya Yesu. Amina. Ninyagala ogenda okudduuka nga bakubuuza ekibuuzo naawe oddamu kiki? Kibuuzo. Njagalayo kiro y'ennyama. Era toyogera na kiro. Gambe genda okudduuka omugambe njagalayo omugaati. Era muki? Akubuuze. Oyagala gumu nawe omubuuza ekibuuzo gw'olinawo. Mukama yeebaziwe. Mukama mulungi. Ekiseera kyonna kale n'abooluganda abaagalwa emirembe gya Katonda gire egisinga okutegeerwa gijja kubeerawo naye okusinga byonna nga naffe tugikoleredde okubeerawo kwagyo. Kolera wamu nga muli bakozi nga mukkaanya nga mukkiriziganya olwo emirembe gya Katonda egyo giryoke giyitirire era gisukkirire. Ayogedde waneeno munyini olusembyeyo n'agamba nti ebyo nambikola kubanga siriko kye neetaaga mu mmwe naye njagala buli muntu ali mu mmwe yeeyongereko okubeera n'ekibala. Mukama yeebazibwe. Buli muntu ali mu mmwe yeeyongereko okubeera n'ekiki? Oyinza okubeera bwe guba muyembe ng'obaddeko omuyembe gumu naye Katonda ayagala kati obaleka emiyembe ebiri n'okusingawo. Oyinza okubeera ng'obadde ofuna mutwalo Katonda ayagala obeere ng'ofuna emitwalo etaano n'okusingawo. Oyinza okubeera ng'obadde olina emirembe mitono Katonda ayagala obeere ng'olina emirembe mingi. Oyinza okubeera ng'obadde tolina mikwano Katonda ayagala obeere n'emikwano egimala. Oyinza okubeera nga tobadde na ddembe Katonda ayagala obeere n'eddembe. Weeyongereko ekibala.